Yes, okay. Anti olunaku olwalero nkuletedde empologoma ebbiri. Nkuletedde baana bawala babiri. Ngera njagala wekumire ku video eno. Anti jegwera tugenda kumanya ani asinga. Baana bawala bano benkuletedde sibalala. Kwekuli omwana owubuwala amanyikiddwa nga Dana Nabatanzi. Kwosa Florence Nampijja. Mubategeera bulungi ate mugenda kwongera okubategeera. Gwe just wekumire ku video eno paka jegwera. Nga sibalwisiza mukwano gwange. Njagala tutandikire ku nzirusi. Bala bugola wano bavuze nzirusi. Njogera ku motoka. Eranga bavuze nyingi ezenja ulo. Wabula lero njagala twogere ku motoka zebaina esaweno. Kakati no mwana mwala manyikiddwa nga Dana Nabatanzi. Avuga no mwana tu emotoka ekikacha Range Rover. Eranga erimu kala ya black. Eringa musota. Enyiri dabitia. Wetudako ku mwana mwala manyikiddwa nga Florence Nampijja. Onono yevugira ari ya kawondo. Eyo nayo munange tojinyoma. Eyo nayo motoka. Mwana tuwe tudda ku bulungi. Mwana tuwa novana bawala balungi wa. Balinga omunya ogugudde mata. Erane je bayita baleka mwana tu abasajja bayiwanduso. Dana Nabatanzi. Mukyala muwanvu bulungi. Oba jite American ait. Eranga ono aina eriso. Ateno lyo tasawula kusanga kubuli mukyala. Eranga kuchafiga. Dana Nabatanzi nyizo kuga. Ama mwana tutatudde Dana Nabatanzi mukyala yomu mukyala mweru omusajja yenna goyandie gombie wabula Florence Nampijja mwana tunaye tatudde mukyala mulungi nnyonno ddala eranga mukyala gogamati asana mu maka onono wakatake take oba jite chocolate color mukyala mugumivu eranga kubya figa tatudde era abangi bamwogerako nti ono mwana tu aina kasimaira akalungi wetutuuka ku byenjigiriza mwana tu bano bonna bankofiira era basomera nno ddala wabula nga bagatta essomo eri bagatta lino nno nga lye lya mass communication and journalism kitegeeza bano bonna basoma ebyokkola ku mpewo kati nno wetutuuka ku bagoberezi ba Facebook Dana Nabatanzi aina abagoberezi emitwalo nsanvu mumusanvu mwenkumi nnya wabula ate Florence Nampijja onono mwenange aina abagoberezi emitwalo mwenda mukenda ku mukutu gwe ogwa Facebook wetweyongerayo ku Twitter Nampijja Florence aina abagoberezi enkumi bbiri mu kikumi wabula ate Dana Nabatanzi onono mwenange aina abagoberezi emitwalo ebiri mukanana mubina Dana Nabatanzi yezali wate mwana tu mu family ya bana batano wabula ate Florence Nampijja onono ye yezali mu family ya bana mwenda Florence Nampijja onono mwana we Masaka wabula ate Dana Nabatanzi mwana we Namasuba kinono kitegeeza nti Dana Nabatanzi mwana munakibuga nnyo era akulidde mu kibuga wetugenda ko mu kisawe kya sinema mwana tunyinza kugamba nti bano bona balungi era basufu Dana Nabatanzi alabikiddeko mu sinema ezenjawulo munononga mwemuli entunusi sikola abakyala bazira sako naworovu wabula ne Florence Nampijja naye tatudde anti naye alabikiddeko mu sinema ezenjawulo atenga zamanyi munononga mwemuli akali amagwa entunusi secretary kosa ne best friend kinono kitegeeza mu nsonga za sinema mwana tu bano bagwa naye era ekibuuzo kisigalawo mwana tu nti ani asinga ku bano okumanyanga bano abakyala abeefaako mwana tu nanti emyaka gye balina ate nno tugibawa nno omukulu era nga bwe tugenda mu by'emyaka omukyala amanyikiddwa nga Dana Nabatanzi wa myaka 33 Florence Nampijja wa myaka 31 wetudda ku nsonga za mayumba mwana tu bano bonna balina kye beekoleddewo nga bw'olaba mu bifaananyi ebyo anti toyina gw'onyooma mwana tu entandika ebyabano neŋŋamba bisoma bimalayo mwana tunyinza obutabimalayo leero awo nno we nkugambira nti gwe nga w'olabye mbuuza ani asinga ngenda kusaba ogende wali mu comment section yaffe ate otubulire ani asinga nyongera okujukiza oli ku Yugi Extra Media tewerabira kusubscribinga likinga ate okommentinge era nsaba mukama abampere bye musinga okwagala mukama abankuumire.